Zibyetano munaffe nkwebaza okulaba Bukedde TV webale gy'otuusizaako engalo. Tugenda kutuusaako abalamazi we batuuse na enteekateeka nga bwe ziyimiridde, naye kansooke nkujjukiza enteekateeka ya Parish Development Model eno yatuleetera gavumenti kwejja mu bwavu. Ky'olina okukola tukole famire wakati w'e13 ku miruka eyo olwo twettanire enteekateeka eno. Nze kuteesa Julia Musi ne Mebo Mulungi okutuusaako agataliiko nfuufu. Katutandike na bikulu ebigalimu. Now an act of parliament. Pulezidenti atadde omukono ku tteeka erikugira ebisiyaga, abantu bamutendereza. President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Mmotoka esaabadde abalamazi n'ettasa abakristu abalala banyiga biwundu. Era nayo si nnungi. Abanaakulemberamu okulamaga ku kiggwa ky'Abakatuliki bali mu kkubo. Ntambula nga nsaba. Era nga nenda ntuuke ku kiggwa. Abakulembeze batuuzizza olukiiko lw'ebyokwerinda e Namugongo, poliisi erambise ebinaagobererwa. Bakereziya ey'Ejjinja be bagenda okuba n'eno sitiika.